Polisi okukwata abavubuka bano kino kiddiridde okugenda mu maduka g'abatuuze ne babamu ebintu omubadde kompyuta n'edduka lya mobile money ne babamu obukadde 17. Abakazi b'emirundi ebiri basalama bati ne bagwa munda ne banziwa. Bagwa mobile money ne kuno batute miliyoni 17 yapa bibiri. Abatuuze bano beekubidde enduulu ku poliisi bwetyo n'etandika omuyiggo n'ekwata abavubuka bano. Abavubuka bano bwe bakwatiddwa bategeezezza nga bwe balina mukama waabwe abatuma era wano poliisi n'egenda n'ekwata mukama waabwe naye n'ategeeza ng'abaana be bwe batali bamenya amayumba wabula nga babba abantu ba ku street. Abayaaye nze nga bwe mbamanyi. Aba abayaaye tebamenya mayumba bakuba bantu ikonde bano ntambula. Ssentebe w'ekitundu kino ategeezezza nti abadde amanyi abavubuka bano wabula ng'abatya nga bwe bali abaana b'oku kyalo wabula bw'alabye bayitiridde nga muno batandise n'okukozesa ebiso ssaako n'okwesiba obukookolo mu maaso n'asalawo okubawaayo mbu amateeka. Ng'abadduba baana ba ku kyalo ebbanga eddene okumala emyaka ndoozange 3 naye kuno bwe batuuse batandise okuweeka feesi zaabwe nga bambala obukookolo. Bakusanga mu kkubo bakwata kintu bafumita abantu ebiso kati olw'ekyo bayinza okulaba nga kiyitiridde. Ye DPC w'Ewandege yakubiriza abatuuze bakwataganira wamu n'abatuuze b'ekitundu okusobola okumalawo obumenyi bw'amateeka mu kitundu kino. Abantu benankulabye ne Kikoni Makerere Kikoni kye mbakubiriza nti tukwataganire wamu ne poliisi okulaba nti tulwanyisa abantu abazibe emisango. Ate okuvaako ku poliisi ya Muzana mu Kisenyi ekutte abakazi babiri ababadde batunda amafuta g'ennyonyi nga bagateeka mu bicupa bya mineral water bwe batyo ne bagaguza abantu. Mbanoonya ssente. Naye gwe tomanyi nti ga bulabe. Olwaggwe n'omubbi agenda okubba nga amanyi bajja mmuttirayo naye gwe n'agenda n'abba. Nkimanyi. Abakazi bano bategeezezza nga bwe bali bannamwandu era nga babadde banyonya kyakulya. Nze mbadde mbeera wo naye wali bamenyawo kati ngeri mbadde mu ddwaliro myaka ebiri nga nze ndi mulwadde wa TB ne nkomawo nga wali bamenyawo kati bansuza busuzi siina nnyumba. Akulira poliisi eno alabudde abantu okubeera abeegendereza. Abamuzaana bonna bonna bantu nanjaga oba gye bali nga tetunnaba kubakwata bakisaleko kuba buli gwe tukwatako tugenda mutwala mu kkooti. Tewali kuddamu, tewali kwegayirira, tewali gamba ki. Kuba tugenda pakwata bubi tetwagala muntu n'omu kuba be balese omuze. Harriet Kwagala yakusakidde eggulye lino ku Rabukedde TV.